kambala mo business ene miaka 10 kabuli mwaka mbane hiche tali mo stali pili kuliagamba edio koze njagaruwa nikemi kone rini sopa jiveze wa guru jiveze wa mina kumulia emama we drooping anga tuko na tuti siwa chili uwa kamera tegika selekta kina kone nako So Emmanuel muri mutya mwebale kutugoberera katusubire muri bulungi nsinzira ano kuyugana na lifestyle kubanga kutusa ko buli kimu anonyo mfuna ku Facebook kendo like nge page ya waswa Emmanuel period ya jakunda bakwendi tuongera te visinga kao kakati Rose Construction zebera kunsonga za bya kuzimba kuziro musanvu munana munana na chinana munya sanvu mwe muchenda mutano bera ngo kwatagana abo ateba kuteke tekeron teke nyumba yo mwana ekyo chikutambule nga chiri clear nokusinga cholowo zako. Okay, right, kanta andikile wanuwe njini. Kusonga za Eddie Kenzo, aina message ya wandikide banda maulile, nga ageza kukukubwe tuondela olokuwa ganye okula interview. Jukida Eddie Kenzo, okuvali wa gena mwabijani ya gano kudamu okula interview. Nga message ajiwandi sebwati. Agamia nti, message yenu egenderi buli muna maulile ansaba interview. Mbeko chenjogera. Some of you muri balungi nyo jendi era mbagala nnyo naye munsonyiwe okubera nga nebuzabuza all time we munsaba interview. I have tried to explain to some journalists ne bakitegera most especially abo abantegera. I thank you guys. Kenzo nagatako nagamba thank you for understanding naye waliwo abanyivu abalowooza nti oba oli awoneraga siwe kiri abantu sile chiri bantu bange Kenzo watu kwa tugamba. Kenzo tugamba ti we been together in this industry for 10 years. Nze sili bwenti na yesa agala kugera right now because I might bust. Agambi obusungu bwali na nembera mwali. Ayinza kugera bita sana. Kampuli echa agambi chisemba yo. Agambi ti kansirike kubanga nina ennaku ku mutima. Omanyi abalugera nti asirise teyejjusa. Nze siri mulimba era nja kwogerako nja kwogerayo nze siri mulimba era nja kwogerayo bibiri obusungu bunkwate njogere ebiyinza okuvaamu olutalo. Nagamba let me keep quiet bambi kansirike nsaba mukama antaase enkomyo nga ndi mulamu nsobola okugenda maaso n'obulamu bwange. Kenzo nagamba I have tried my best to keep my mind strong. I have hustled since my childhood. I don't think I will fail today. Singa sakulira mu mbeera mwe nakulira singa navaako dda either nandibadde mufu oba nandibadde mu rehab center nga mbeera eyo ng'abayimbi abala bendabye naye nze mukama anjagadde nnyo ebyensusso. Agamba otherwise depression yandibadde yamalawo dda. Naga to my old friends in the media musoke mundeke kansirike. I'm trying to work on my mental health, like recording songs whenever I can. I shoot videos, been going for road work to keep fit. Nsobola kufuna appetite. Ebyo komawo, ndi komawo, nga mukama ayagadde. Abansa bida mwebale nnyo, nsiima bambi, my dear friends. Banyambeko, mumbera eno, I will never forget. Mweba nyo mafrenza abanyambi yeko, I'll never forget me, Allah Almighty and everybody. Nagamba nti temunkwata bubi, nti nsaba buyambi nyo, just saagala kwogera ku nsonga zigenda maso. Thank you. Ene baruwa Eddie Kenzo, seriously, ene baruwa eno ate ibadenge okusaga mukusoka, na ili serious. No gaya arabika, depression emuluma, no bwongo arabika tebuteredde. Mwino mubera kumpimpi banange matini beta naba sigadde omusajja mu supervising ekimala because ene baruwa eno embera mwali. Agami to busungu waino munu masingawa mwaka wa Ize Kenzo mpaka interview kari kampe utabuke na ye he needs to be understood. Kusinzira bwali I know this guy is homesick. Msujia gumuruma ogwo kudeka ali stressed aloza ku company za aloza ku business za aloza ku chivulu che chaga na aloza ku bana be kwegamba ali awu tama ina chidako. So abawa to bagambi mumuwe mobude aiza no kutabukira obwelelo mtwe singa ate mu time kola bya inakola. So that is it. Eddie Kenzo musoke mu mwemu kakadenga bwa kasabye
ate tulabe ebinaddako nenga atukusasidde nnyo mukulukenze era tukusabira osobola okubanga gy'oli ovaayo ate ebintu tebikubanga bikwononekera lodio nabagamba yagenda Abidjan wano mu Ivory Coast ogenda oyimba mu kivulu ekyaliyo festival eyo ensonga gye zaamusanga Museveni n'aggalawo ensi namugamba buli ali gy'oli sigala w'oli tunaabalaba oluvannyuma naye ali awo bw'atembeera paka na kati tabitegeera saagamba ndi mumwe mwakadde olisa otherwise ayinza okwogera ebitasaana obwiki ayogedde ekituufu CDC kyeyejjusa nga nebumanyi embeera bwekolaki bwetambula nze wasu Emmanuel mwebole nnyo kwanga mutugoberera tuli kuyugana na lifestyle nga bulijjo to see